again. Time and again. We dedicate them to God. Mbaliriza bwe bali kujja. Lechi bwe bali kujja. Abuli. Bwe bali kujja. These are my girls. I believe bakola kinene nnyo okuzimba obuweereza okutuuka we bwatuuka era tukyeyongerayo. Abooluganda obudde obusinga ekintu kyonna ekibaawo abantu abakitandika oba oyagala namu so delighted gwe bandeetera ku boda kati ajjidde mu mmotoka ate nga nzikiriza bulungi nti ekola emirimu gya Mukama. Nkikkiriza bulungi ekyo nti ekola emirimu gyani kyobalaba mbasabira omwaka guno si nsonga oba akamotoka ka miliyoni 2 Mukama Katonda akateeka emikono gyo naye ate akuteeremu ekisinga obulungi. Amiina. Sibasabira bibi bya kikuumaaza. Nsaba Mukama akuteekengamu ebintu ebisinga obuluganda. Emikono egyo gamba emikono gino nejagala kukwata omwana oyo nekyoyo mujjukira nnyo kubanga akyalina ebifaananyi bye mu Bayibuli. Since year 1 you came here. Omanyi Bayibuli yange eno nze agyekwatira nzekka naye bw'osinga olaba ebyama ebirimu oyinza okutabuka omutwe. Omwana oyo yambuuza ekibuuzo era nakiwandiika mu Bayibuli muno naye nnyinza okubeera obulungi. This was the question. Nnyinza okuddawo nange nenfuna emirimu ne ginnoonya. That was the question. Naye oba kati ekibuuzo kyali kituufu oba si kituufu nze nali saagala kumanya. Nze kyange kyali kimu, Mukama akuddize buli kimu ekikyo. Obudde obusinga ne bw'obeetese Mukama akuddize ebibyo mba ntegeeza akuddize eki ate bibaamu kusaaga. Obudde bw'okusaaga bwaggwawo. Obudde bwakutwala bibyo. It's time twala ki to possess. Actually it is upon you to choose. For instance, okujja olwo n'osaba olwaleero, it is your choice. Waliwo gwe bakubidde akasimu linda paka musumba wanajjira naye nze olutuuse nkoze kye nasuze ng'akola. Saagala kutandika ssaala ng'alina amaanyi amabi genda kubanga gaba gagenda okusiba essaala y'omwana oyo. Amiina. Buli kimu sooka kukiza mu order. Ffenna tutandikire ku level eki tulyoke tudduke buli omu akwate ekikye. Amiina. Sa Mukama Katonda buli omu akuleese choice gy'okoze nnungi Mukama Katonda agikuweremu obuwanguzi mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Amiina. Nzikiriza bulungi Katonda omwesigwa akuwadde okusalawo kubeerawo. It's choice. It's what? Choice. The choice you have made is the right choice. Manyi Mukama Katonda omwesigwa agenda gikuweramu obulamu obupya olwaleero. Si nkya ngambye ddi? Olwaleero. It's today. Hit at nunku. Today. Olwaleero Mukama ateekeddwa okubaako ekipya ky'ateeka mu bulamu obwo. But it's one thing. God is giving you life. Choose life other than death. It's choice. It's what? Choice. Mukama akunjawulire mu linnya erya Yesu. Nsaba otuuleko ku ntebe yo. Life versus ebimu tebaagala biwulira naye nja byogera. Mbaliriza abatajjangako wano. Enjiri yonna gy'onoowulira eva ku Katuuti ejja kuba evudde wa Katuuti. Omusajja atuyamba okusumulula abantu be yakola ebyo. Amiina. Naye ebigere ebirinnye wano olwaleero tebigenda kuddayo kubeera kyekimu mu linnya erya Yesu. Tebigenda kuddayo okubeera kyekimu. Always choose life. Always choose what? Life. Choice. Choice. Buli omugamba choice. Choice kyekiki? Kwe kusalawo. Olwaleero tugenda okuwonga buli kintu kyonna mu maaso ga Mukama. Tugenda kuwonga buli ki? Mu maaso gani? Today is a family Sunday. Waliwo abaana abamu ababadde batawaana naye ng'ekibatawaanya endagaano zaabwe zaava mu bika byabwe nga balina endagaano ey'obutafumbirwa nga yavaawa mu kika. Balina endagaano y'obutakola nga yavaawa. Balina endagaano y'obutafuna yavaawa.
balina endagaano y'obutazaala yavaawa, balina endagaano y'okuttibwa yavaawa, balina endagaano y'obutaweebwa yavaawa. Family covenants ezo kasita Mukama Katonda azikukutulako aba akugambye kati gwe genda mu bibyo. Kola ki? Olwali tugenda okukola, tugenda kulumbagana maka, tugenda kulumbagana ki? Si nsonga buli eyagayingiriramu nga teteekeddwa gabeeramu. Olwaleero Mukama amuteekeko omuliro akuviire. Akole ki? Namba akole ki? Namba akole ki? Namba akole ki? Namba akole ki? Buli ekyayingira mu makango, oba kyayita mu musota, oba kyayita mu nte, oba kyajjira mu mbwa, amusayinga olunaku lwaleero si lwankya. Ngambye ddi? Ngambye ddi? Ngambye ddi? Ngambye ddi? Si nsonga oba eddogo baaliteekamo saagala kumanya. Nze yangambye kimu, Julius obuseerezi obwo obulaba, abaana bange basikeeyo. Olwaleero nzize kusikayo, nzize kukuddiza bibyo, nzize kuzza mu bibyo, nzize kuzaawa. Waliwo atalina kitegeera. Olwaleero we are choosing okuddizibwa mu byaffe. Amiina. Today we are choosing okuddizibwa wa? Si nsonga ekibadde mu nnyumba y'oba oleseeyo mbugo, oba oleseeyo mafumu, oba oleseeyo bibbo, aga Katonda olwaleero byonna tebikigenda kuddayo nga kirina amaanyi. Tekiriiyo, tekiriiyo, tekiriiyo. I'm saying tekiriiyo. Nze omulama gwe baŋŋambe gwabadde ogu, Julius sikayo abaana abo bali mu buseerezi. Bali ludda wa? Bali ludda wa? Kati omwoyo eyanyambinza okuwagamira ku bisenge ebinene, malayika n'ennyamba n'ensikayo abantu besimanyi muwendo. Olwaleero nsaba Mukama Katonda abeere mwesigwa gy'oli, akusike mu buseerezi, akuzzeeyo onywere mu buli ky'okwatako, mu buli ky'oyogera, mu buli ky'okola mu linnya erya Yesu. Actually gwabadde n'ekirwadde ddayo buzi, enkya ogende mu ddwaliro weekebere ekibadde kimuli kikulu. Genda weekebere. Today we are choosing life. When we choose life, we have not chosen death. Today we are choosing life. Omwana anagendayo mu ddwaliro n'asanga ng'ekyo kyekyo. Manya, you need to choose life today. You chose to remain in your situation. But wabadde tusaba dagamba nedda kino kinnumidde emyaka 32. Eno kanjira nsindikayo ebidagala byange. Osanga omusajja kyagera kinaatuukirira mu maaso. I'm saying today we are choosing life. We are not choosing death. And actually the choice of life, when you choose life, you do what is God's. Amina. When you choose death, you do what is Satan's. Now, amakamanji gabadde galina okulemererwa, including your life, including your friends. Na kyobula bwegenderezanga nnyo omuntu gw'oyita naye, omuntu gw'okola ki? Abantu bangi balemereddwa ku lw'emikwano gye bayita nagyo. Nagamba this is a family friend. Ne family friend gw'oyita naye omukago amazima mwagaliza ntaana. Oli wajja mu bakange n'asangamu akalungi ng'atandika okuyomba, buli kalungi kanaabeeranga wuwo ng'amazima amatuufu takwagaliza ki? Nga gye mikwano egiguliranye. That's why I put that service. Family what? Family Sunday. Family unity. Mukama Katonda demu akugatta bulungi. Wati na Katonda yakutonda. Because yagamba leka tukole omuntu mu kifaananyi kya famina. Asooka kugatta ku Katonda yakutonda. Katonda alyoka akuleetera abantu abakugasa bulamu. Asobola okukujja. Nze mugambye mu Bible yange mulimu ebintu bingi teweewuunya. N'abavuzi ba boda bano baalimu. Ne bagula boda naye ne baabulako. Ne bajja kujja. Nze buli omu mbeera naye. Bano abaana bali California. Baabimaliriza. Bonna mbeera nabo. Nze Bible yange kayoola. As long as Mukama Katonda akusumulula n'akuddiza ebibyo. Nze kye kisinga obukulu. Amiina. Now, ojja kwesanga in some of these families, omuntu omu atula butuuzi ku mutwe gw'ekika kyo
omanyi kyagamba abaana b'ekika kyange bonna bajja kunfukamirira abooluganda bonna bajja kunfukamirira bw'aba tenneyogera teri mulala akola ki naye togamba ajja n'asaba agenda wajjajja ddungu n'asalayo ente kyobula bagenda kula buli abaayitamu nga kimutema abaayitamu nga dda wansi ogenda kulaba amazima ng'olemererwa tosaddaakanga tottanga muntu tokolanga kintu kiri awo naye olina amaanyi ag'okola ki ag'okulemererwa kati ebintu bino bikwate ayagala obikwata ojja bikwata ekibi sin kireeta what you call endagaano ekibi kireeta ki endagaano ereeta kyetuyita ekikolimo kasi kati ekikolimo kino kireeta what you call demons kijja emizimu oba waliwo awulira waliwo agamba nze nkuwulira kubanga siraba asumagira omuzimu ngugobye kati emizimu gino gireeta what you call a legal right a legal what kati legal right yereeta what you call failure naye olaba abantu abasinga babatandikira mukama nnyamba okulemererwa nze tebampa please the backbone is what kati sini eno osanga yava mu kika kyo with a stronger person and desire emabega waliyo omuntu mu kika kye yagamba ekika kyange n'abaana n'abazzukulu fena tujja kusinzanga jjajja namuzinda kati owakuzadde leero nga muhanji werizi muhanji naawe ebino bibajjawo abaana babe muhanji kam owakuzadde leero nga muhanji otandika kubba ebbeere ng'oli wa wiiki eki kano akasajja kayonka nnyo naye tekava bbeere naye ojja kwesanganga ka wiikisi 2-3 kagenda mu kisimeka maama waawe 2-3 wiikisi 2 kale 2 weeks nojja kwesanga omwana nga muto naye ng'alina ekintu kyakola amazima nga kyewunyisa omuntu omukulu ate nga kibi n'obuuza omwana atali omuto ekizibu kivuddewa that's why nze bwe nali nsalawo okubeera omulokole okukkiriza katonda ndokole nagamba mukama abasoma bayibuli yange eno munagibawako nemusoma ebigambo ebirimu abaana bange n'abazzukulu n'abaddirira basinzenga katonda owange katonda owani ojja kulaba kyetugenda okusoma katonda Ibulayimu Isaaka ne Yakobo alina ekisa kyeyambala ekyamufuula katonda w'amawanga ojja kwesanga abantu bano mu bika byonna gye bali abaagala okufuga tebaagala kusingibwa tebaagala balala bafune bw'alaba munne ng'afuna ng'amutuulako so this is a strong person kati gwe ekikuleetera okulemerwa kyekiriwa ekikuleetera okulemerwa kiikino bw'obaawo ekibi obeera ogamba kati nze leero nze atabba leero nze atayomba kati nze bandogako eki gwe gwennyini gwe baagala tukira katonda yagamba buli ekitondeddwa kyonna kiwadde ki omukisa sitaani takwata kikolimo sitaani akwata mukisa kati gwe mu bunafu bw'omukisa gwo n'otasaba n'otawaayo n'otasiga therefore your person becomes weak when you talk of a person mu nsi ey'omwoyo tutegeeza the real man omuntu ali mu ggwe awulira omuntu ali mu ggwe alaba bino bireke bino nesooka olindeko omuntu ali mu ggwe atambula omuntu ali mu ggwe alya weegendereza omuntu oyo ali mu ggwe amaanyi ge gabadde gasinziira wa kyova olaba ggwajja wano n'osaba buli kadde katonda mwene eyakutonda yayambaza omwoyo gw'amaanyi n'akutawaanya n'akukuba n'agamba genda ewa Julius osabe era olujja n'osaba ng'akuwa kipya ng'akola ki oyo afuula omuntu w'omunda ow'amaanyi kati omuntu w'amaanyi oyo newamusindikira ejjembe teriraba mukisa ne bakolima tebikwata ne baboogera tebiraba mukisa kankubuulire kubanga omuntu w'omunda waaki oba oli wakitegedde but when the inner person the inner man is weak omuntu w'omunda bw'abanga munafu abooluganda oli ne wanfuwa oluwa
bannangero na yalogaze omusajja abadde yefuuyira luwalo naye nga mazima oluwa lukoze eki lukukutte oluwa era ogenda kulira akantu nga kako mukutu noka bannangeza omuntu buli kyakola kyekingoberera omuntu w'omunda munafu muki olabanga mwekubireko mu ngalo mwebale kunyirira bannange nga bwanyirira wote waggulu ne munda omuntu w'omunda ateekeddwa equal okunyirira okusinga nga ne bwoli era buli lwosanga instability imbalance manya the inner person is weak. When the inner man is weak ekigenda okuvaamu kibi ekibi kireeta endagaano z'endagaano eziri mu bika z'endagaano eziri ku mirimo abaana bali ku mirimo batambuza eddogo neryongera osanga amannyo galinga ng'empale yange eno ya bulaaka ng'amannyo gonna gaagubaguba dda naasi asulawa ne bamuwa omusala jajja amugamba omusala guleete naye ng'aloga n'omulimo ate gwajja ssente bannammwe abakola mwegendereza bantu bemukola nabo mubeerenga n'ebyokulwanyisa agakatonda omuntu akutega bulungi accident neekukuba neekumalako. I'm telling you nga bwendagira omusango ne guvaawo ne sitaani alina bamalayika be abalagenda bagamba mugende mukwate ku bbaasi eyo ogamba katuneetuuka yonna omusaayi nga banywa. Let me tell you, whichever covenant you have, whichever covenant you have, enywezebwa musaayi. Enywezebwa ki? Bulindagana enywezebwa ki? Kyobulaba Katonda yakiraba n'atusindikira omwana we ayiwa omusaayi gwe nange tubeere baddembe ku lw'omusaayi. Yeebazibwe yeebale kuyiwa omusaayi ogwo. Kati sitaani n'akikoppa n'amanya ebya Katonda abinywezesa ndagaano za musaayi. Okay, bw'ogende wa jjajja bbaamu nga tannabakola kintu kyonna nakyo oze kuwaabira bbaawo tiyesuza waka oba wakatuukayo jjajja bbaamu omanyi kyakola ga mwana wange ndeterayo akakuka akeeru nga kalimu ebiddugavu ayagala kuyiwa ki kubanga yakikoppa amanyi Katonda okulokola gwe nange yamala kuyiwa ki kati awatali musaayi teri ndagaano enywera. That's why through the power of the blood we have what we call a soul tie. A soul what? Abooluganda sitaani ayagala nnyo omwoyo gwo. Bino byogamba nti nze nnyirira biyamba ggwe. Bino byogamba nze namalayo ndabika bulungi biyamba ani? Sitaani addira mwoyo gwo. Bw'aba njagala njogere n'omuntu Mariyamu nga nina ensonga yange ey'ekyama nyinza obuteetaaga kulaba Mariyamu njagamba Mukama njagala kwogera nani ne Mariyamu alyoka ndeetera akooyo ka Miriyamu akanteeke mu maaso be pa katandika okulogootana. Olaba nze banzija wano, olaba nze bansimba wano, olaba n'omwana eggulo namukoze bwe nti nabiteese mu binyeebwa byonna kyowalabye nga mbiteekamu ne kalogotana olumala okumbulira byonna ekagamba kati gwe ddayo gwe ng'ozuukuka bannange mbadde ndoota ate mbadde njogera musumba ate nabyogedde dda wabyogedde dda nze wamuwulidde wabiteese mu binyeebwa okyakijjawo ekyo awo nange nga nsimba nga ngamba tewanguddwa ekisa ekyo Katonda yakigaba leka nkubule ne Lubaala akirina. Lubaala akola ebintu ebyo naye ekibye ku bibye tebiwangaala tebikola ki tokolanga bya buyinike. Never choose death. Never choose death. Death means doing unrighteous. Ebintu ebitali bya kwa Katonda. That's unrighteousness. Kwe kusalawo okufa kyekyambandisa akatabo kali the moving dead. I was dead. Oba mulamu naye ng'ebikola by'okola bya kifu kifiiriza. So ojja kwegendereza nnyo nti endagaano ezo mu kikakyo ate kankubulira abooluganda omanyi osanga nnyo abantu abatawaana ne basunga bagamba nti olaba kali musumba naalibadde nzanga nsaba nnyo naye nze ndi mukatuliki nnyo. Olaba jjajja oli yampadde sapule eya bbulaaka ey'abakaiso ebyo abibuulira Julius ne ngamba singa yali amanyi gwabuulira nti ate ebyo bateekawo n'amasapule. Ebintu ebimu si bye ebituwanguza abooluganda twetaaga ekisa kyani
abamu baasibirwa nnyo mu ndagaano ezo ez'emabega, era bw'abanga ali kumpi okutuuka awali eryengedde amaanyi gali nga gamuwalula nga gakumyawo wa emabega, because is covenanted with the spirit of failure. Kati endagaano eyo yatandika okuvaamu curses, ebikolimo ebiki. Nejjukira Bayibuli egamba Yesu bwe yafa yatugirawo buli kikolimo, si bwe egamba Bayibuli? Naye mwattu wali weebuuzizaako nti omuntu abeera n'ebbanja? Bali bagambyako nti gundi alina ebbanja, bali bagambyako gundi yeeraguza, gundi omwenge aguwuta buva. Kati ate oba Yesu yajjawo ebikolimo, ate bino lwaki weebiri wangi? Ebikolimo abijjirawo abo abakkiriza ne batambulira mu makubo ge, eventually tebabeera mu bikolimo. Amiina. Kati ogenda kwesanga ebikolimo ebyo, ekikolimo is a repeated situation, bad situation mu bulamu bw'omuntu. Sobola okubeera nga gwe buli kadde obeera awo nga buli avuma gwe. It's a curse of abuse. Zaayo ogubadde. Curse of abuse ebyetandise okuyingirira. Kati ekikolimo ekyo bwe kijja kireeta different demons, evil powers, emyoyo egy'enjawulo mu bulamu bwo. Kyova bw'ojja kwesanga ne bagamba no, abaana bonna bava mu kiko ekyo tebazimba, abaana bonna bava mu kiko ekyo tebasoma, abaana bonna bava mu kiko ekyo bafaana bwe bati. Naye kikireese kikolimo kya maka, kituula butuuzi ne kiteekawo seeringi ne kigamba abaana ba wano tewabanga n'omu agula mmotoka. Buli alaba bulabi buli waba akuŋŋaanya akase ne bamugamba akamotoka kano ka miliyoni emu, agamba ako nja kagula. Amaliriza afudde nga takoze eki? Tamanyi waliya yamuteekako amaanyi ga seeringi ne gamutuulako obutagula ki kidduka ekyo. These are curses. Now, emizimu gino gy'olaba nga nfufugaza buli kaseera, obudde obusinga gijja what we call a legal right. Legal right kitegeeza ki? Kitegeeza bwannannyini. Teri muzimu guyinza kukwata nga tewali aguyise. Ngambye ntya? Oba olwawulidde ekyo?